Kali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banafa baisilamu yu na jemuli okwetolola ense eno. Mugamba mutya, musibye mutya, mwebale nnyo, mwebale ddala kusiba mwezi guno mutukuvu gwa Ramadhani. Tugumazeeko, masha Allah. Basobodde okubanga ate mugenda ku mizikiti egy'enja olw'okusaala Idi, mukulikireyo ddala bannaffe. Mwebale nnyo okusiiba. Munnange nno tobeeraawo ng'olina mukwano gwo, olina tatawo, olina mama, olina ssengaawo, n'omugamba nti kulika ekisiibo, ekisiibo mwezi guno mutukuvu gwa Ramadhani tebagukulisa. Wabula twebaza bwebaza nti alhamdulillah. Mazeko era munno bugaye bugambye nti seeka salamu aleikum wa rahmatullahi wa barakatu webali nnyo webalire ddala okusiiba omwezi guno omutukuvu ogwa Ramadan. So embeera bwetyo yasanyu nnyo okwetoloola eggwanga lya tulina erya Uganda kwossa ensi yonna abasiraamu mu ggwanga lyonna mu nsi yonna tukedde kusaala Idi Fitri mu mbeera yonna ku mizikiti egy'enjawulo abasobodde okubanga temugendako ekibuli mwebali nnyo abasalidde kwoli Kampala abasalidde ewandegeya abasalidde ku William abasalidde Masaka Luwero buli omu wasalidde Kasangati buli omu wasobodde okubanga ate asala Yidi wagisalidde mwebali nnyo mwebalire ddala yenza sula flex bakubuzaako unaku ngalo n'olwa Yidi nakuzo mwezi ziri kumi tuli mu mwezi ogwokuna tuli mu mwaka 2024 subi ati nno buli kimu kitambulira ddala bulungi nnyo mukwano gwange gwe kusaidi yo ibanga tebitambula bulungi teekamu nnyo yongeramu essaala buli kimu kijja kubanga ate mukwano gwange kyongera okubanga ate kitereera kale webale nnyo okutulaba webalire ddala anteekamu sente Sheikh Ashraf genda yakusomere ku duwago mukwano gwange atawanyizibwa amalogo n'amajini oyina byotunda nga tebitambula oyagala kugenda ko bweru oyagala kuzaala ku mwana oyagala kuzaala ku balongo oyagala kuganga business yo omwagala wo yakwechangira ko zaddo linonya libuze oyagala kukwasa ko kasente mu nsawo kawangale bantu banji mukola ninga kasente tekatula mu nsawo ekyo kizibu kya manyi nyo mukwano gwange genda wa Sheikh Ashraf akusomere ku duwa buli kimu kigenda kuterera buli kimu kigenda kuterera ddala yagala kuganga business kutegezeza ko nayo genda yo mwekwate asibe misanga egiremedde mu koti akwata amalogo gwalote birote byentisa ebyo nabikolera ko ddala bukwano gwange obo yino omwana wo ewakanga akutawanya aina ebimbe ebimukuba omutambuziza amalwaliro gonna gonna biganye mutwali musitule musituzi omutwali wa Sheikh Ashraf agenda musomera edua asobola okubanga ati aterire namba y'essimu yojolaba wansawo eri 0701 76 37 esembyayo 11 ya Sheikh Ashraf yeka ye musomi wa dua gwe tulina yeka mu Uganda ali legit kale. So mbade ku nsonga ya Edirisa Musuza Kenzo ne mukyala we Omugole honorable Phionah Nyamutooro abantu banji nnyo bampereza obubaka erange na bukutera wao in fact kambu kutere wao abade bampereza ku TikTok wao wa mukyala ensonga azije maulire era lwaki Edi Kenzo bichi bichi bantu ade kalibogere ensonga zawe nnyingi nnyo oboli yao okusaka video erije nasembe yo kuteka yo nga Eddy Kenzo agamba nti ayagala omukyala nga ayina ekiddako ayagala omukyala nga mugezi ayagala omukyala nga atali selfish so mu mbeera yonna tulowooza nti okay wabanga bye ebisaanizo Edirisa Musuza Kenzo bulijjo byanoonya mu mukyala gwanoonya masha Allah yasobodde okubanga ati abisanga mu mukyala we ono mpya guyafunye honorable Phionah Nyamutooro naye abantu batuwadde okuwabula kwabadde kw'amaanyi nnyo ku mikutu ejo era nadala ku YouTube eyo jeteko obubaka buno ne bagamba nti Eddy Kenzo waba ayagala okuwangaza obufumbo wabayagala okuwangaza omukyalo ono bintu bino byayina okubanga ati akole kisooka omukyalo oyo engeri gyali minister ate nga state minister wa energy and minerals development like in charge of minerals abantu abo tebalina nnyo kubeera tebalina nnyo kubeera mu bino ebintu bya social media ebyo because mukyala isa state minister manyi waliwo ministries that respecting nga mu ggwanga lya twin erya Uganda nga ministry ey'ebyobugagga by'omuttaka state minister for minerals like ebyobugagga by'omuttaka abantu abo tulina kubanga tuba treasuringa tuba tuwalanga kya muwendo nnyo so watona abazza minister oyo singa tunamuteeka ku level ey'okuba nti kati ali everywhere alabikalabika ayogera n'ebiteetaagisa oba oli awo ekifo ekyo kya minisita kyandimuyita myaganya gy'engalo okay kubanga bano abasajja
yes baso wolo kulo nanga bala banti ya obusobozi webuli neka sabatandiko kula banga oyagala kwasaganya bintu binjo omulundi gumu bana abasajja baso wolo keda kumacha nimagamba ah ministry nimakula chi nibakujjako omulimu ogwo kisoboka wano mu Uganda so obako bampweleddwa abantu abenjawulo ko sana abamu abakulu ba professor abantu abo mugaso nanga kino kyogereko Eddy Kenzo obayagala okuwangaza obufumbo bwe n'omukyalo oyo ekisoka kya inokola kiri kimu family ajije maulire okay family webanga Yesu omukyala yatugambye kati omukyala wa mwagalira omukyala ba mwado ba minister kakati it's right time omukyala amuje mu maulire okusolo kubanga baina uko kawazi kubanga njagala nkubulire nti abantu bangi soko jonda bila kusimwe no bakweli njagala nkubulire nti abantu bangi buliwo sobolayo relationship yo oba ebintu bibyo ebyokwagala family issues zo noziteka mu maulire noleka public ejajinge buli muntu ayogere buli omukyasanze obo lyawo awe intabe weva so Eddy Kenzo Phionah tumumanyi olugendo lwe n'abakyala na buli kimu atakimanyi njagala kujjukizaako Eddy Kenzo ayina omukyala gwe yasooka okwagala bamuyita Nabatanzi erinnya eddala sijja kulyogera for security purpose era n'amuzaalamu omwana gwe bayita Maya Mirembe Musuuza era ng'omukyala ono yamwagala mu mwaka gwali gwa 12 mwaka gwali gwa 2008 2009 2010 2011 around awe watyawo era we yamwagalira naye kyamukisa mubi nti omukyala ono teyamuwasa era tebabirangako bonna byali bya kivubuka omukyala ono yabeerawo nnyo nenda kuteraka ekifaananyi kye omukyala ono yabeerawo nnyo okulaba nga at least ayagala abeere ne Eddy Kenzo kubanga yali amwagala nnyo ku mutima but Eddy Kenzo yali tannaba kusalawo engeri gyali omuvubuka omuto ate ng'avudde mu ghetto so okusalawo kwa mulema n'alabika ngati omukyala bamutwala era omukyala yafumbirwa babera side zechi nakoma okumanya nga bali side zechi sase iyo okay nitugamba okay yali akyali muto mwaka gwa 2005 2016 nafuna omukyalo omulungi gwe bayita Rehema Namakula era ni batandika okweyagala ni bafuna mune zadde dya mwana muwala aitibwa Maya aitibwa Amal Musuuza okay era omwana oyo waliwo ebyogera byali bingi nnyo kumenga Eddy Kenzo yali muto ngera yagala nnyo amawulire kubanga nzijala kujukiza nti Eddy Kenzo obulamu bwe bonna azenga butambuliza ku mawulire tokabilite okuvira dalanga atandika bino ebyokuba kasuku ebyokuwangula BET abaana ba ghetto kids city alosi wa okitegera bintu bingi nnyo byazze okubanga Eddy Kenzo azze atambulira kaliya ye azaji tambuliza ku hype y'abantu kati abantu bagamba Eddy Kenzo time wetu se wabanga yasobola kubanga omukyalo olina batanzigo yazalamu Maya teyamuwasa nga yiyita nti akyali muto katona namuyamba namuwayo chansi ya Rema Namakula era ne batabeera bonna awo makati awo waliwo omukyalo omukyotala gwe yali adatinga so kati mukyala bamuwasa sagala kwogera linnya lye for security purpose nera naye natamuwasa ne batatambula bulungi Rema naye ne bitatambula bulungi kakati Phionah Nyamutooro kiki ekyenja ule kyo kyagenda okolera Eddy Samsuza Kenzo basobola okuwangaza omukwano gwabwe 1 Phionah Nyamutooro kyayina okukola for now kubanga kisoka ye mwana muto simanyo bayazala ko batanda bakuzala ko niyo era wabayazala ko tasuka mwana omu ate mwana wabanga yamuzala ayina okubanga mwana akyali muto neka tukitwale nditazala nga kuba mwana we tetumumanyi tukitwale nti omukyala ono muto 1 tafumbirwangako 5 bangako tabirangako bintu byabo fumbo abadde mu ku university natandika okukola nafuka youth representative mu parliament bwatyo kali yaye badde tambulirawo ebintu byabo fumbo tanaba kubitegeera nnyo kakati Phionah Nyamutooro aina kukola chi kubanga Eddy Kenzo nga omumanyi Eddy Kenzo mtu wa ntondo checho chenyezo kugamba mtu wa ntondo ati ayagala nya attention Eddy Kenzo ayagala nnyo okumwagala ennyo yetafaayo nti oba gwakwagala neye ayagala omuhagala ennyo Eddy Kenzo ayagala omuntu nga mukakamu Eddy Kenzo ayagala omuntu nga tali selfish Eddy Kenzo ayagala omuntu nga ayogera nga amanyi public speaking
Edikeza agala omuntu nga amu defendinga mu public. Ebyo nali mabyamulemo okukola. Siuli yangakulu nakulona mwaka gwa 2015-2016 Rema nga ali awantu ba ku TV ba ku radio nga ayogera ku linya lya Eddy Kenzo banga amudivendinga awantu wonna. Eddy Kenzo ebintu ebyo nabi abaddenga jagwamu abaddenga abyejjamu yekka ng'omusajja. Jukite mabega kawa bamuwayiza ko nti make asuli kenenge nti asiyaga mu bijjukira bulungi nyo byali bya mwaka 2011. Eddy Kenzo n'alwana nnyo kibulaka meire ekyo n'akyejjako ne Rema n'asirika teyabako kyayogera. So mu mbeera nga bwe zityo omuntu nga bawo like you know come defending am public ogamba bang tasobola kola bintu ebito bya kisiru. So kati you know mwana you know is a respected guy but Rema yasirika abantu ne batandika okwogera abantu ne boogera omusajja watu oyo Kenzo ne bamuteekako ekintu ekinene nnyo ekyokuba mbu musiyazi. Ere banga lyonna ndoza namwe mwali mukiwulidde kubanga tokiwuliranga ko inzo okubola mpya mu entertainment yenu. Nifa babadde mwe banga dene miaka nga 17-18 nga twetegereza ensonga zine za entertainment wenchogera bwentyo osobola okukiriziganya nange. Era abantu abamanyi emboozi eno ne bi braka meiro bino byatambula nnyo nga Eddy Kenzo. Eddy Kenzo si musiyazi. Musajja ali straight bulungi nnyo abakyala abaagala tayagala basajja. N'olwokuba nti mu Uganda wano abantu bwe bakulaba nga oyina style ye engeri gy'oyambalamu abantu kyangu nnyo okuteekako kibulaka meire ekyo nti osiyaga. Ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti Eddy Kenzo yaleeta style y'okwambala obupale obukwata bulegingi ng'ayambala kalegingi n'akubyako akasaati kalinga ka blouse n'akuba endongo 2017. Era Eddy Kenzo yayambalanga nnyo obugundi bwobwo busaati bwo obupale bwobwo nga bumukwata nnyo entu bwebweti ne bugireega bulinga bulegingi in fact n'akubira kaka saati n'ateekako kicheini yalinga ennyambala ya Eddy Kenzo. Buli muyimbi wa ne Uganda yayinangawo ennyambala era buli muntu ayina ennyambala gye yaleetanga. Walingawo muyimbi nga bamuyita Labadaba Sebunya Faizo yaleeta ennyambala nga oyambala n'osiba ekiwero ku mutwe ekimu n'okisiba wano kugulu bandana ng'ogisiba wano kugulu kwa ddyo mwaka gwa 2 emeka yali 2011 ndowooza ba 2010 around 2010-2011 eyo ennyambala yali ya mwana mulezi Sebunya Faizo Labadaba omukyamu. So Eddy Kenzo naye yali aleese obwo obupati ng'ayina ne mukwano gwe bamuyitanga so kati yafuuka musumba oyo omuvubuka yazina mu luyimba lwe bayita Stamina bamuyitani gayo oyo Loni kati yafuuka Pastor Loni Apostoloni kati nenga yali twali kwa mukaza koloni Stamina yagejja no msajja namusanga kema ewa ku entebero odiao nga avuge moto kazi ne zi cross country ze bay milioni ngabi na nga javuga ne mugamba hey loni nga wagejja ninga tanzi jukira na kunzi jukira. So ne mubuza kawo nanga mamune kati nze mpereza mukama ne kati ye yali calling ye nenga batambulanga nnyo ne mwana mlenzo oyo gwaita Loni Stamina nga ya sala kavili kasunsu we kati nga yo bazina mazina gabwe aga Stamina. Okay, so Eddy Kenzo kali ye ezingi itambula nige itambulia kubasajja mikwano je ntino kufuna Rema yali nga touch feeling abulunyo kubanga nga ule delanga atagenda kubera mikwano je agenda kuje kutulako yensonga lachi nti ate Rema ye yali tayagala Eddy Kenzo kubera na mikwano ejo because yali ayagala amuchusa abere a changed person omuntu w'omugaso a respected father omuntu w'amaka but Eddy Kenzo yali achali muto yensonga lachi nti video yali nasoso kuterenga Eddy Kenzo complaining anjagala omuntu ngatagenda kungobera mikwano jange ebyo byauza privacy. So Rema yali yake yalinga nnyo yali afayo nnyo kulaba protectinga Eddy Kenzo mu bulimbeera nga n'abantu yatuka ekiseera n'abagobanga n'abagoba makaga Eddy Kenzo esseguku nga bagamba Eddy Kenzo mba mwagala mugende kusalama road kujala yivu mujja musange eyo naye wane waka wano family ye temuina kujja wano n'abagoba Eddy Kenzo yakitegera konti Rema agobye mikwano gye waka Eddy Kenzo nanyiga nnyo ekyamuletera n'okunobe waka natandika kusula kusalama road yawo. Okay, so kati Eddy Kenzo yoyo ye muntu afayo nnyo ku mikwano gye okusinga ne family ye obo kusinga n'omukazi gwayagala kati Nyamutooro kyalina okukola kiri kimu ebintu bino byonna videos zino oba nazirabe oba tazirabe ayina okuŋŋanya wabanga kitufu ayagala Kenzo ebyaddala ng'era mumalirivu okufumbirwa Kenzo oba okumwagala ayina okumanya nti omusajja gwayingiridde okwagala musajja wa ntondo oyina kumwagala bwagazi kati Eddy Kenzo engeri gyali nti mulekwa maama ntaata baafa akuze tayina famire akulidde mu mikwano akulidde wa hajati simanyi wa hajani
emikwano wejiti eju taina that parental love. Tabira ngakao ni mama ni tata, anti obakuze ni mama ni tata. Is a street guy. Kati omuntu wati abira ni ntondo nyingi, abira ngatali, abira atukisa na ulianga atayina muntu amwagala, okay? So katibu nanya mtolo inoku biete gireza ntio, msajja gwe nafunye, msajja wa ntondomu, nebyo nabisobola okukyuka omusajja singa abafunye omukazi nga muwa peace of mind. Kati nyamutooro kyo inoku kola. Echo kubiri. Ansonga ya mawulire kikulu nnyo. Mawulire gano tugaagala na mawulire gano gatukuba nnyo. Singa era nyamutooro inana omukisa. Singa wasangiddwa ngolinga bano bakampala sile queen. Abasoka ni ba dating ku busajja sajjo obutayina magezi. Obusajja sajjo obwo obumpi bebagenda okuzika mu kibiriiti. Singa kati oli gwoka abagwokomba. Naye mukama mulungi nti abantu bonna ne banaakwogerako ebintu ebingi bitya. Tewali agenda kuleta kifaananyi kyo ng'oli bwereere okuswaza. Tewali agenda kuleta kifaananyi kyo ng'oli ne X kubanga tetubamanyi. Kati yunayo privacy nkulu nnyo mu mukwano gw'ennaku zino. So, nyamutooro waffe kyoyina okukola kiri ekintu kimu. Ekisooka, Eddy Kenzo yamaze dda okukulabamu byonna. Byonna. Byawulya nti byakola ki? Byawulya nti byayagala. Kati gw'olina kukola ki? Olina ku implementinga ebyo byennyini nnyini Eddy Kenzo byayogerako byayagala. Ekisooka, olina okumwagala nga bw'ali. Eddy Kenzo mwana mulekwa. Abaana bamulekwa bayina entundo ziri mu 95. Olina okumususuuta, olina okumulabirira. Olina okumulabirira nga baby. Naye kye neebuuza nyamutooro n'ofuna obudde obulabirira Eddy Kenzo. Kubanga emirimu gya gavumenti gikwetaaga 24/7. Olina okubeera, olina okusayininga zidiruzi z'amafuta gagenda kutandika okusimwa omwaka ogujja n'oguddirira. Amafuta gagenda kuba gasimwa. Onaafuna obudde bw'awaka n'obudde bw'emirimu. Nga we nkugambye nti omusajja gwe wayingiridde, musajja wa ntondo, musajja ayagala nnyo okumwagala naye nga ye talina mukwano. Ye talina kwagala. Bakazi bangi abazze beekuba ku Eddy Kenzo naye Eddy Kenzo talina mukwano, Eddy Kenzo talina laavu. Simanyi kiki ekyamenya omutima gwe, simanyi lwaki omutima gwe guliwo gutyo, naye Eddy Kenzo talina mukwano. Eddy Kenzo laavu ayiga njige. Chovula omukazi yenna ajja nga ali excited aba tajja kumusobola. Omukazi yenna ajja mu bulamu bwe nga ayina nnyaka tijjo aba tajja kumusobola. Eddy Kenzo ina kumuwa budde nakola ebintu ku budde bwe mu time yenga asimye. Eddy Kenzo tebamulagira. Okay, Eddy Kenzo tebamutuma. Kati yoyo musajja gwoyagala tebamulagira bino yoga amna yeka kati anti Eddy Kenzo asima busimi alinga saba sajja. Kati yoyo musajja nyamutooro gwoyagala. Nebino byo nabisobola okukola. Era tetugambye nti tebigenda kukola. N'ebisobola kukola bitya. Ensonga kera kumakya ne mugamba okay, kakati amawulire gatulabyeko ekimala bayi. Katuse tulinga ensonga zaffe tuzitereeze. Omusajja ebintu byammwe ne mubijjamu kuba kati twakitegedde mweyagala. Ekyo Kenzo kye yabadde ayagala. Tokabiri teyasooka agifune ensetegere nga waina omukyala minisita buli kimu. Kati ekyo twakitegedde. Kati ebisigadde tetwagala kubitegeera. Oba musulamu enna, oba mulina abaana bameka, kati tetwagala kubitegeera. Betwagala okutegeera Eddy Kenzo akyusa atya okumujja wali mu nkola ya semyekozo okufuuka Mr. Musuza, omusajja ali respected, omusajja ayagala omukyala we, omusajja ayagala abantu, omusajja ayagala famire ye. Tetwagala kuddamu kuwulirako zino mpeekeera. Wekiba nga kituufu omukyala yeggwe waddala nti era gwayaga Eddy Kenzo. Kati omusajja olina okumukyusa timing. Nga n'okumwogerako owoogezi nti Eddy Kenzo ayagala kalo nantongo gabanga mawulire. So time yatuuse nga tugenda kutandika kulaba Eddy Kenzo nga tumulabira mu kategori y'abasajja abafumbo, abasajja abaweebwa ekitiibwa. Ngenda kuwaayo example. Singa olunaku lukera ku makya ne bagamba nti Honorable Geoffrey Lutaya oba Golden Papa Misa Kisemakula ayagala omuwala yenna. Ondozo olaba nti ensi yonna ewaawaala. Iyi Misa Kisemakula, omwami Misa Kisemakula tekisoboka. Golden Papa yabadde atya? Iyi mwami Geoffrey Lutaya Honorable Mulamba, iyi musajja ayina omukazi ayinza atya? So twagala kati kulaba Eddy Kenzo bwatyo mweyo kategori. Nti okuwulirako obuwulizi nti Eddy Kenzo ayagala akawala bwe kati. Kitu wawaza amatu. Naye kigenda kuteekebwa kitya mu nkola. Kati ye task nyamutooro gy'olina okulanga omusajja ono omukuuma ng'ali good nga yeerookingidde ku ggwe
omutereze omutetenkanye ekyezibuuzibwa kiri nti obudde bwa Eddy Kenzo n'obufuna kubanga Eddy Kenzo nze nkugambye Eddy Kenzo ayagala nnyo attention Eddy Kenzo ayagala nnyo keya Eddy Kenzo ayagala nnyo okumufaako yetayagala kufa ku muntu naye ye ayagala nnyo okumufaako kubanga akitwala nti mu nsi alinga aliyo obw'omu naye nga byonna bisoboka kubanga ye Kenzo yamaze dde okonfaminga nti ebintu byonna byanoonya mu mukyala Nyamutooro y'abiyina Nyamutooro n'oyo mumulaba naye muntu mulungi tali excited na mawulire ate siye muntu gojja okumanyira mu comment section olowooza nti naye takuletere fire dead naye azze omuliro si bino bimufuna afuna ne muvumaavuma abantu ku social media ne mulowooza nti muvumye mumaze mumaliriza Nyamutooro omulumba mu comment section naye nakuddamu n'omuwemula naye nakuwemula n'omujolonga naye nakujolonga si mwangu so kati mu mbeera yonna waba kati already katwamaze do testing ati Nyamutooro si mmere kulya awamanya nti Eddy Kenzo bajja kukwatagana tekibaddeewo kulema ekyalemesa Rema ng'abantu bamuvuma ku Facebook adduka misinde n'akaabeera mu buliri yeyebikapiro n'akuba omulanga wowe banvuma aa kati ku Nyamutooro nti nkankutinke Nyamutooro waakulepuka omuvuma naye akuvuma byebyo Eddy Kenzo byayina okukola okusobola okubanga ate awangaza omukyalo ono Honorable Phionah Nyamutooro kubanga chance weri bakyali bato bakyalina chance nyingi nnyo okwekuza balabike bulungi kubanga bakyali batate bisaana kale yenze sula flexible nkwagaliza Eddy ennungi njagala ebikujjuko bino biyitemu bulungi nnyo kubanga lero lunaku lwa kusatu Eddy etuukidde mukadde nga si weekend so twekuume mu mbeera yonna esoboka tolya nnyo ate kufiirawo gulawo ekikomera gulawo oluggi neiba waayingire muyite mugabane kamera ako nze nsiba nkikugamba wano nti akatono ako kofunyeeko akatono kagabaneko ne munno kubanga Omuganda agamba nti ememe gabagaba yeweza amangu so yita neiba wo mushyalinga ako okulya aka kamera kamwe naye akibalaga mba atlisi olunaku olukulu naliddeko ne gundi Eddy eno yakulya fenna naye togenda gye batakuyise yego ayagala okwetwala ewa gundi togenda okujjako ng'oli naiba asiimye n'akuyita mujje mulye mwenna niwe wate bakuyise mukwano togenda tofuuka kyereeta bajja kuyira omuceere bajja kuyira amasavu ga pilawo bajja kuyira emboga embisi kubanga tebakuyise yenze sula flexible beera bulungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.